mwe musize mpisa embi mu basajja n'olyokogamba nkoko nkulu ya mwami gwe bwogiri ovaako obulago ekisambi kya mwami kino ekisambi kiba kya mwami mukwano naawe ekisambi okyetaaga abengako ng'enkoko yaguze enene emalako yaguze kesatu kitundu katono bwe kati kwayagala lyenkoko nkulu kwayagala ebisambi kwayagala kiki mukwano mwe musize mpisa embi mu basajja ntebe ya mwami yeyo ntebe ya mwami mukwano oli mukyala wawa kapo gitula mosanuka ngaakushwera obwami nga tabujjukira nga agenda okukushwera mukwano ebirungi byewe naabwe bwolya nkoko nkulu tosanuka ate ekyokubiri bagenda n'okuva eri gyavudde nga yazze emmere yagenda kugisimba mufuoko yakuzedda mulye ebirungi byonna lya ebirungi mwe musize empisa embi mu basajja mulekeraawo okubasoosowaza byakyuka kazi ngaakusimbula sente akuweza ensonga oyo nkoko nkulu gimuwe n'ebibumbo biteeke ku ssowaani n'omutima gwenkoko ekitali ekyo ogenda kwambala obuviiri bwa muwala wange owa glosity ate nga banno bonna abambala obuviiri bwa glosity ne bakozesa ekizigo ky'omwana muwala glosity ebintu bibatambulira gwe bikutuulemu kubanga teweefaako aha bannammwe batuta abasajja kubanga bambala buviiri bwa glosity my dear agenda okumusanga namba biri ayambadde akaviiri ka glosity makeup kwa glosity katherapy kaafuna ka glosity enamba eri wansi wano ngitaddewo waakomyawo tulu mumukubire esimu omwana muwala oyo agenda kubabuulira akikola atya n'abayamba okunyweza abaami bammwe obuviiri bwe bulungi nnyo buli kyalina kyansonga enamba yengitadde wano ne sitiika